Hallelujah. Amen. Now you said hallelujah. Amen. Kale munzikirize nga temunaba kutula, nsoke mbatuseko ekiramuso ekinene era ekizito, ekijudde omukwano gwa Yesu, ekijudde essanyu, ekijudde amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu okukutula enjegere, ekiramuso ekijudde okusinza n'okugulumiza obukulu bw'erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, nga mbabuuzaako ate era nga mbalamusaako mu linnya eryo erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo, nga mbagamba nti yeebazibwe Yesu Kristo Omunazaaleesi, oyo eyafa n'aziikibwa ate n'azuukira okuva mu bafu, awo wennyini ffe abaana ba Katonda abalokole we tujja amaanyi gaffe. Yeebazibwe oyo Jehova Jaira, bugagga bwaffe, bugabirizi bwaffe. Yeebazibwe nnyo Jehova Shalom, mirembe gyaffe. Yeebazibwe nnyo oyo ayina okwagala okutayogerekeka, eyawaayo obulamu bwe ku lwaffe ng'afiirira ffe ababi, aboononyi, abalogo, abatamiivu, n'awaanyisa obutuukirivu bwe ku lw'obulamu bwaffe, ng'ajja wano okufiirira ffe abaali tetusaana, ye n'atusaanyiza olw'okwagala kwe, olw'omukwano gw'omungi. Oyo ye Mukama waffe Yesu Kristo, nannyini buyinza. Yeebazibwe nnyo Jehova Shalom, mirembe gyaffe. Yeebazibwe nnyo oyo El Shaddai, Adonai, Elohim, nannyini buyinza, nannyini maanyi, nantamegwa, omuyinza w'ebintu byonna, kitaffe ataggwaawo, oyo eyatonda eggulu n'ensi nga tewali amuyambyeko. Yeebazibwe oyo Katonda ayina obuyinza obulokola abaana be ng'abajja mu muliro, oyo eyalokola Shadrach, Meshach n'Abednego. Mwannyinaze, musajja gwe, mukwano gwange, muganda wange, gwazze mu kifo kino olwaleero, omuliro gw'oyitamu, obulumi bw'oyitamu, nkwanjulira Yesu Kristo, oyo nantameggwa, embeera yagiyinza, embeera gy'oyitamu, omuliro gw'oyitamu, okusoomoozebwa kwonna kw'oyitamu, omusajja oyo akuyinza, ye nannyini buyinza, ye nannyini maanyi, nantameggwa, negataako tumusinze, negataako tumugulumize, mukubire engalo ng'omusinza. Oyo ye nannyini buyinza, oyo ye nannyini maanyi, ye kitaffe ataggwaawo. Yeebazibwe nnyo oyo omulyango gw'eggulu, Mukama waffe Yesu Kristo, ly'ekkubo ery'amazima ate era ery'obulamu. Yeebazibwe oyo Katonda wa bajjajjaffe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, ye Katonda waffe oyo. Yeebazibwe oyo Katonda ateeka oluguudo wakati mu nnyanja, n'ateekawo olukalu, amazzi n'agafuula ebisenge, awo abaana be n'abasomosa ne bayitawo, naawe agenda kusomosa kyonna ky'obadde oyitamu. Oyo eyasomosa abaana ba Isirayiri ng'abajja e Misiri, naawe akuggyayo olwaleero, azze okununula, azze okuyamba. Gwe gwayamba mwannyinaze, gwe gwayamba musajja gwe, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Yeebazibwe oyo Katonda atwagala. Yeebazibwe oyo ng'okwagala kw'ayina takuteekako kwa kwakkulizo. Oyo yatuwa olukusa lwonna nga tayina monopole ku linnya lye, n'atugamba nti kyonna kye tunaasabanga mu linnya eryo yeetegese okukituwa. Yeebazibwe oyo Katonda atayina bujja, atatukwatira bujja. Yeebazibwe oyo Katonda ow'amazima, Katonda omwesigwa, Katonda atalimba, oyo alabirira ekigambo kye n'ebisuubizo bye byonna okubituukiriza eri ffenna abamwagala, abamwesiga, abamusuubira, abamulindirira, abamukkiriza. Naawe olwaleero agenda kuyamba. Yeebazibwe oyo Katonda wa Isirayiri, Katonda wa Uganda, Katonda w'Abenyalweyo, ye Katonda w'Abekiboga, ye Katonda w'Abehoima, Katonda w'Abebunyolo, oyo ye Katonda w'Abekakumiro. Yeebazibwe oyo Katonda w'ensozi, Katonda w'ebiwonvu, Katonda w'emisetwe,
katonda wagasema yanja aganene gonna ye katonda wensi yonna ye katonda wafoyo yebazwoyo Jehova Nis bendera ya fe mulwanyi wa fe mukumi wa fe kabaka nanyini maje oyo ye kabaka wa bakabaka mukama wa abami ye katonda wafoyo atalemererwa yebazwoyo omniscient God ekiregeza nti ye katonda amanyi byonna amanyi ebinkwatako amanyi ebikukwatako mukazi gwe musajja gwe mwana gwe w'obuwala mwana gwe w'obulenzi tomukweka nsonga yonna kimwanjulira olwaleero agenda kukuyamba yebazwoyo omnipresent God katonda ali wonna wano yatuusedda yatandisedda okweraga mu bubonero n'ebyamagero ng'asumulula era ng'awonya yebazwoyo omnipotent God katonda asobola byonna katonda ayinza byonna ayinza ensonga yo naawe agenda kukuyamba olwaleero tayina kimulema oyo ye katonda wafoyo katonda omwesigwa katonda alwanirira abantu be oyo ye katonda agenda okulwanirira ye mukutula njegere yakutula enjegere oyo yebazwe omusumba w'ekkanisa ye musumba waffe ye musumba atusumba ye musumba atwagala oyo gwe nkwanjulira olwaleero alina amawulire amalungi gakuleetedde olwaleero agakyusa obulamu bwo agakyusa ebyafaayo byo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu gw'abadde asekererwa gw'abadde anyoomebwa gw'abadde ajeregebwa gwe gwe babadde baloga katonda waffe ayinza tewali kimulema agenda kusumulula agenda kuyamba agenda kuwonya atukoze bulungi oyo katonda waffe erinnya lye lye litukoze n'olwaleero erinnya eryo ligenda kubaako gwe likolera ligenda kubaako gwe likyusa mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo haleluya I said hallelujah. Amina. Amina. Twebaza mukama kubanga mulungi. Mukama mulungi ogenda kulaba obulungi bwe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Kamba sabe mutuleko. Hallelujah. Erinnya lyange nze Prince Katerega James nebaza Katonda nti ndi mulokole yandokola atera ndi musajja mufumbo mpeerereza mu Victory Christian Center mu Ndeba omusumba wange ye mutume wa Kristo Dr. Joseph Serwadda ye musumba wange ate mu ngeri ey'enjawulo ye bosi wange mu by'emirimu nkola ne Dream TV ne Impact FM. Eleerudde eno mu Bunyolo abadde temufuna bulungi Dream TV twebaza mukama nti yatugaziya otusanga ku dish eya Star Times ku channel 5 3M awo wennyini bw'oba obadde na decoder katigula dish bw'oba wagigula dda ojja tusanga awo mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo bye tukola eyo bijja kuba bikutuukako nawe bw'obuvunaanyizibwa eyo mu kitongole ekyo kye mpeererezaamu kubanga buweereza buweereza bwennyini kubanga Impact FM ne Dream TV ezaalibwa Victory Christian Center Ndeba kati nkolanga archives manager oba archives officer nga mvunaanyizibwa okutereka ebimu ku byama ebyenkizo ebya Victory Christian Center mu Ndeba ne Dream TV wamu ne Impact FM era nze nvunaanyizibwa ku njiri yonna eyita ku mayengo ga Impact Media Consortium naddala eddoboozi ly'omutume so buli lw'owulira enjiri eyo n'ey'abasumba abalala nvunaanyizibwa okulaba nga eteekebwa ku mpewo mu linnya lya mukama waffe Yesu era sitambula wantu wonna ng'eddoboozi ly'omutume sinnategeera erwene egenda ku mpewo ŋŋenda okutambula nga nategese dda nebaza mukama olw'obuvunaanyizibwa obwo ndi musajja mufumbo nga bwe mbagambye abaana tubalina ab'obuwala n'ab'obulenzi nebaza Katonda eyanyunga ku musumba Beyeza Wycliffe asumba ekkanisa eno
Nyalweyo Pentecostal Church. Kisa kya Katonda. Fibye tutamanyi ye Katonda abamanyi. Aba yateesa. Mwanyinaze. Tewajja buzzi wano ku nsi. Katonda yateesa. N'emirimu gy'oteekeddwa okutuukiriza. Eggulu lyagiteesa dda. Musajja gwe, mukazi gwe. Sitaani yagezaako okusiiga enfuufu. Naye bw'oba tozibye maaso. Katonda affe agamba nti omuyaayo oyo bw'akusiiga enfuufu ye ng'ate asitula omutindo. Kali agenda kusitula omutindo gw'okuva mu kusaba kuno okw'olwaleero mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Nebaza abasumba mwenna abatume ba Kristo, bannabbi, abaweereza ba Mukama mwenna abeegatira mu bumu bw'abagamba kamu Pastors Group mu Bunyolo muno oba mu Nyalweyo Town Council Kakumiro. Nebaza Katonda mwebalokolera awamu. Ekkanisa ya Kristo ab'oluganda eryemu ennene ate ngazi ebuna ensi yonna. Obuweereza bwe tuvaamu bwe bungi era bulina amannya ag'enjawulo nga mangi. Era n'ebizimbe bye tukuŋŋaaniramu bye bingi. Ekkanisa yonna ng'eyimiridde mu kuyitibwa kwayo okwo okwagiweebwa mu mazima ne mu butuukirivu ekola ettoffaali ddene nnyo lyegatta ku kkanisa ya Kristo emu ebuna ensi yonna. Haleluya! So mpulidde essanyu okusanga eno nga muyina ekibagatta awamu ng'omubiri gwa Kristo mu Kakumiro District ate ne Nyalweyo Town Council. Ekitiibwa tukiddiza Mukama. Njagala okwebaza Bishop Solomon Mukasa okukkiriza okutambula naffe kubanga muweereza wa Mukama kitaffe oyo akuze. Naye bwe tutuuka okuga nti kukutulanjegera agamba nange mwendi waliwo by'ayagala naye kakati bw'abanga muzeeyi waffe muzeeyi wa kazi ng'akyalabawo ebiteekeddwa okutuka ate gwe omuvubuka gw'atandika obutandisi. Naawe ddamu amaanyi, ddamu amaanyi osabe weesige Mukama. Fwenna gye tugenda tukkiriza nti gwali wano bw'oba tokitutte. Waliwo atwegattako okuyita ku radio, okuyita ku TV, okuyita ku social media platforms zaffe ez'enjawulo, YouTube, Facebook, X eyayitibwanga Twitter, n'abatwegattako ku TikTok, abatwegattako ku LinkedIn nga bali Bunaira, bali mu America, emabegakaawo olukungaana twabadde wa Bishop Ekyankwanzi. Okusaba kwe twakola Omukatuliki yalokokera Saudi Arabia nga ye awulidde message, ajulidde ku katambi n'alokokera Saudi Arabia. Mbadde mpuliriza message nga ntaddemu obuntu mmatu ngenza okudde engulunga ndi ku ttaka. Kati bino bye mpulidde bakola batya okulokoka n'embimubuulira. Kati gwe bw'ogayaalira wano ng'oliwo live, waliwo ali eyo ye ng'ali serious ng'awulira buwulizi ddoboozi. Naye kati gwe otuuse wegeeserera, toteekeddwa kusumagira, toteekeddwa kusumagira bwe tuba tusaba saba. Menya, siguukulula, tema tema mu linnya lya Yesu. Haleluya! Mukama mulungi, atukoze bulungi. Erinnya Yesu lye litukoze. Bwe liba nga lye litukoze ate nga likyakola kuba lyo terikaddiwa. N'abaliyingira be bakaddiwa ne balirekawo nga likola. So likkirize, omukkirize omusajja oyo akola ebyewuunyisa, akola ebyamagero mu linnya lya Yesu. Nze ndi kyamagero. Kasitaani kaali kansenye, kaali kansenye nga kandidde ne bambika radio etali emu, ezitali bbiri, ezitali ssatu. Naye Katonda ono nang'aa oteekeddwa okubeera Nyalweyo. Era senga kandi aluli wano sandiri nyeewo. Naye yali nteekateeka ya Katonda, pulaani ya Katonda, nsobole okuyimirirako ebunyolo nga baneko naawe mu linnya lya Yesu. Haleluya! Mbadde mu kusaba n'okusiiba nga neeteekateeka okujja eno. Gambuza Mukama, ab'ebunyolo mbatwalire bubaka ki?
nze wali kati mbategeza nti ndi mu phase 2 y'obulamu bwange naye bwe nayingira mu bujulizi nyinza obutababulira message yonanga mukama bwe yajimpadde okujimalayo munzikirize bwe nabanga nsobodde nyabuyita mu katono naye ate kyensinga okwagala ye message gye yantumye okubawa abantu beno oba okugabana nammwe mwembwe mutagitwala nze ngenda nayo mu linnya lya Yesu. Haleluya! Kale bikula munange Bible yo tugende butelevu mu kigambo kya Katonda. Tutandikide mu kitabo kya Ezekiel. Ezekiel esula ya 37. Mukama bwe yali anziriza obulamu omulundi ogwokubiri, yangamba nkudiza obulamu omulundi ogwokubiri, oddeyo mu kanisa yange obuulire oba olangirire ekigambo ekijja. Ebyawandiikibwa bibiri mukama byampeeramu obubaka obwa revival, restoration, okuzibwa obujja, okuzibwa obujja. Isaya esula yana musatu olunyiriri okuva ku 18 okutuukira ddala ku lunyiriri olw'abiri mu olumu. Ne bampa ne Ezekiel esula ya 37 olunyiriri okuva ku lusooka okutuukira ddala ku 14. Nafuna akabenje kaali kabi, kaalimu obubenje bubiri mu mirimu emingi gye nkola ebiseera ebyo nga nzimba n'emirongooti egya radio station. Kali mu bufunze, twafuna kontrakiti ekiryandongo ng'ogenda eggulu okuzimbira omugagga omu radio station. Twagizimba ne tubako we twagikomya ne tugiteeka ku mpewo radio ye. Naye ng'omulongooti gwe tegukuba wala, n'atuyita nga azzemu okukola ku ssente mu phase 2 omulongooti tudde tugwongereyo mu bire ne tuddayo. Kali ne tugenda mu workshop yaffe ne tukola segments ezo ze tugattagatta okuzimba omulongooti ne tugenda ne tugwongerako. Kali nga yali atulagidde nti ebiriko byonna ebikadde tubiggyeko, waya tuziggyeko enkadde, byonna tuteekeko bipya. Kati olunaku olwasooka ne tugenda ne tuzimba, n'olwaddako omulongooti ne tugwongerayo ennaku ze twamala. Kati olunaku olusembayo lwali lwa kugutyuninga, kuteekayo byuma bipya ne tubisibayo. Kati obudde bwali bwolekera saa 10 ez'olweggulo, n'engamba yinginiya munnange bwe twali waggulu ne mugaba budde engeri gye buziba. Nkwegayiridde kati gwe sigalayo ng'onyweza, nze nzike nga ŋŋenda nsalako wayazi enkadde. Olunaku lwe twatuuka twagamba technician owa radio station yeyo nti jjako amasannyalaze gonna, era yakola bulungi n'agajjako, naye ayina g'atajjako ge baali babba. Bantu bonna si balokole, waliyo ababba ez'ebidiba, waliyo ababba ez'amabaati oba ne babba n'amabaati, babba n'amasannyalaze n'amazzi. Kati eyo gye twasanga ababba amasannyalaze nga baaluupinga mu 3 phase tayina switch. Kati omuvubuka oyo n'ajjako eyo tayagijjako, ng'ate yeeyambuka ku mulongooti waggulu eyakisa pilot lamps obwo butala obumyufu bwe mulabayo ku mirongooti. Kati baali baaluupinga nduupinge. Kali nze nzika nsala ntuuka mu mita za 2 mu 1 ze futi 65 bw'oba osimye kinnya kya toyi. Nali mazze okwesumulula safety belt nga nzika, ne bwe ntuuka mu ezo mita 2 mu 1 n'ensala mu waya eyo ey'amasannyalaze, n'ebwatukanga bumu ne gankuba ne nkalirawo. Ako ke kabenje number 1. Akabenje ak'okubiri kyali kigwo. Kali bwe gamala okunkaza ne ntuuka omutwe ne gutunula ku ttaka guti, ne mpanuka nga kife n'ekibawanudde waggulu nga nzikirira. Bwe ntyo bwe bubenje bwange obwo obubiri bwe nafuna mu kabenje kamu ne nfuniramu obubenje bubiri. Naye ng'akabenje tekannabaawo, Mukama yali aŋŋambye nti ŋŋenda kukola ekigambo ekijja. Kaakati ne kyankola kyankonfyuzinga mu mirimu gye nnali nkola, ne ndowooza oba antwala mu mulimu mupya oba mu buweereza mupya. Kyantawaanyamukko ne kintaataaganya. Kati bwe kimala okubaawo nakisabira, naye ne nkireka awo. Kati mba na akakivaamu
kubanga wechampebwa utwali tumalako mwaka gwali gwa 2014 kati tuingira mwaka 2015 mu mwezi ogwo kusatu gwe nafunira mwaka benje kakati ekigambo ekyo ne chinkomerawo nga bamazo kumbika bangambye mfudde edwaliro ya government kati mbuyita mubufunzi na ebo nafuna ya kadde maseyo nyinzo buba wabona kubanja galabaso mira chandi kiwa chino kakati mukama ne mubuza nti kino kye kigambo ekijja bwenadde enguru nga mazo kudde enguru mudwaliro jennali ne mubuza kino kye kigambo ekijja kye wagamba kyogenda okunkolera abasawo bonna abakugu mu ggwanga ebiseera ebyo abakugu b'amagumba abakugu nga bakola emulago bakola emmengo hospital n'ekisubi kubanga batambulira mu sako y'emu bw'ava eno ng'agendako eri bw'ava eri ng'ajjako eno baali bamaze okunkolako lipoot ku bulamu bwange nti obulamu bwange bwonna okusinziira kabenje ke nnali nfunye ŋŋenda kubeera wa mu wheelchair sigenda kuddamu kutambula bwe nnabanga njagala okutambula nja kweripanga ku miggo nyimiriremu ate nziremu mu kagaali. Kali ye ripooti gye bankolako nga menyese nzenna omugongo, namenyekamu omugongo, nemenyekamu wano oguyinja eri ku nsozi gye tuzimba emirongooti, bwe nawanuka waggulu eyo gwe nalina okubako omutwe nakubako kibegabega, ne nkutukamu wano. Era wano kye ekyuma ekyanu tekinnavaamu, naye ebyeno byonna byavaamu. Mukama n'angamba, sigenda kubeera mulema, agenda kumponya. Anzirizo obulamu omulundi ogwokubiri nzireyo mu kanisa ye nangirire ekigambo ekijja nti ekkanisa weeri olwaleero ejjuddemu ekibi erimu ekibi nti ekibi kyekitwawukanya ne mukama kyekitwawukanya ne mukama nti Katonda waffe akyalina obuyinza n'amaanyi n'obusobozi okukola ebyamagero okuwonya n'okusumulula n'okutambuza abalema. Nze abasawo bannemwa bannemwa ne bankolako lipooti nga naawe ne bw'oba musawo ogikkiriza kubanga okuyita mu sikaani ne x-ray zizonna ez'abakugu baakola eyo lipooti yonna wamu naye nze Katonda ye yanneekwatirako n'amponya n'ansumulula n'aŋŋamba nkuddiza obulamu omulundi ogwokubiri togenda kubeera mulema ddayo mu kkanisa yange olangirire ekigambo ekijja wabeerewo okuzibwa obujja abantu bakomewo gye ndi nkyayina amaanyi geegamu agawonya era agatambuza abalema era olwaleero wano Katonda alina gw'agenda okukolera ekyamagero mu buyinza bwe obwo nga tukyuse nga tukomyewo gy'ali mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo kubanga ye waali akyawonya era akyasumulula mu linnya lya Yesu Katonda n'ankwatako bwe bamala okunnongoosa nga bansibye ebyuma nga tuzze ewaka twali twakamalayo ennaku ssatu twafuna nabbi nze mu nnaku ezo namuyita nabbi wa bulimba ate yava saidi zeeno yava saidi zeeno nga bannabbi ab'obulimba batera kuba basajja naye ku luno yali mukazi najja mu nyumba ewaffe n'atugamba mbadde mu kusaba okuwanvu mu kusaba n'okusiiba nva kiboga kya nkwanzi ne mukama antumye mu nyumba yammwe mulimu omulwadde musabire awone naye musooke musige ensigo ya 5,000 ndyoke mmusabire kakati omukyala n'amugamba kubanga mu kaseera we yatusangira yatusanganga sente zonna ziggwereddewo mu ddwaliro ne mu ddwaliro baali tebannatuusa tusiibula twasaba busabi bansiibule kuba bwe tuva eri ekiryandongo mu malwaliro abiri ge baasooka okunteekamu then ne bandeeta emmengo hospital ne banteeka mu kasenge ka private nga kabbeeyi kabbeeyi sente zonna ne ziggwawo ne zituggwako kati bwe bamala okunnongoosa omukyala n'asaba kubanga mukyala wange musawo era akola mengo hospital yakola mu theater n'asaba basawo banne timunzikirize omwami wange mutwale ewaka nga bwe mmaze omulongoosa nja mulabirira ewaka nja mukomyangawo for review n'omukuba eddagala abasawo baali bannemedde
ne bagamba nedda amagumba jetuga sibidi bono omutu aleka gajja kuchuka gave mu position jetuga sibidi ate omukomyewo wano tuddemu tumulongose buto kakati nabagamba nedda nja kwegendereza nja kumufaako kakati ne bakkiriza bwe yamala okukola endagaano nabo ne banteekako ebiragiro ebikakali nti bw'oba omutu aleeka tateekeddwa kwebaka wagonda tateekwa kakati ekyomukisa omulungi ewaka nali nagula blackboard olubaawo lwe tusomesezaako abaana awaka kali lwe twakwata naffe ne tuluyiwa ku mufaliso ne tuteekako essuuka awo bwe banjalira nga wenneebaka awakaluba kali lyaka akakaluba nabbi oyo wajjira kali naye nali nagaana okunjalira mu ddiiro ne mbagaa munteeka eri mu kasenge kaffe gyenyo okwebaka kali nabbi nze saamulabako naye nawuliranga bawaanyisiganya ebirowoozo ebigambo ne mukyala wange kaakati nabbi oyo bw'ayingira mu nnyumba n'amugamba musooke musige ensigo ya 50,000 omukyala n'amugamba singa mukama yabadde ayagala tukuwe ssente ezo zeyandisoosottuwa naye ogenza okujja mu nnyumba eno nga temuli wadde n'ekyokulya kyakukkiriza tukkiriza bukkiriza n'agamba muli bajeemu mukama antumye kusibulukukira mu nnyumba yammwe nsabire omulwadde musige n'ensigo ey'50,000 kaakati omukyala n'amugamba zo ssente teziriiwo ne wadde ekyokulya tupanga kipange kyo tugenda kiteekateeka tukufunire kyosiibulukukirako n'omulwadde omusabire bw'onoomala omusabira ssente bwe tunaazifuna tujja kunoonya yonna gy'onoobeeranga tuzikuleetere ogamba bansabira teyansabira eyandibadde saala kyali kikolimo nankolimira n'agamba kemuganye okusiga ensigo ey'50,000 omwami waagenda kumala wansi emyaka 5 nga tatambula kali okuva 2015 paka olwaleero nandibadde naakatambulako emyaka emeka wansi 2015 paka olwaleero ndoza nandibadde naakatambulako emyaka nga 8-9 awo bwegityo nga nkyali ku kikolimo ng'ekikolimo naakakitambulako emyaka ekinene ennyo 9 oba 10 kale naye mukama omukazi yeekandagga ennyumba n'agifuluma nga tansabidde n'ensigalawo wansi kaliri kange kali akakaluba ate saamulabako ka bw'amala okufuluma omukyala n'amuwereekereza namugaa komawo nno oly ekyokulya kyo komawo kirye n'ayeekandagga n'agenda muli bajeemu kemugaanye n'ansindikira ekikolimo ekyo kati nze wali kaliri we nnali bandeese mu nnyumba bandeeta bansibye ng'akalambo sitambula situula nga embeera nzibwa obulumi bw'amaanyi bw'amaanyi sinza na kigeraageranya ekintu kye nayitamu kati mba ndi kaliri aho ne mpulira obusungu obw'omwoyo katonda nannyambaza ekiruyi kati nange ne mugamba mukama bwe sitambula olwaleero bwe sitambula olwaleero nzita waakiri nzijja gy'oli nga naye simaze wansi wano emyaka 5 kati kye namugamba mukama esaakoma kimugamba bugambi ne ntandika okwekwata mu kasenge kaffe nga waliyo wardrope waliyo n'ekitanda kati ne neekwata eno ku wardrope ne ku kitanda nze gwe baaleetanga basitudde busituzi sitambula naye ne mugamba bwe sitambula olwaleero nzita nzijje gy'oli bwe neekwata eno ne ntandika okuyimuka nanyambaza amaanyi nanyambaza amaanyi nenyimuka naye nga nzenna njugumira nkankana ntuuyana ninga gwe bayiire ebbaafu z'amazzi omukyala agenda okudda okugulawo ekisenge yansanga nnyimiridde naye nga naatera okugwa nga nkankana goloza yasanyuka yanvuma n'agamba gwe biki bino by'oliko wawulidde amateeka g'abasawo ge bantaddeko ne bagamba kati tugenda kuddayo ng'amagumba gakyuse gavudde mu kifo gye baagasibidde laba by'okoze nkyali ku nnabbi oli kati laba gwe by'okoze ne mugamba munnange toyomba ndi mukkutula kikolimo kati ogamba yabitegeera teyasooka bitegeererawo teyabitegeererawo
ne mugandi mukutula chikolimo nze sibeera wansi wano myaka 5 olyo mukazi jangambye roza nadde mabega nze gwe bali bategula obuteguzi nentandika okubira mu nyumba ya fenga tuina mu toilet seat ne batandika kunkwata kulinga bampelekera ebbaluwa zange nenze etwalirayo nenzi postinga nezigenda ebulaya yonna gye zino genda mu linnya lya Yesu. So nebaza Katonda oyo gwe nkwanjulira oyo kati Katonda oyo bwe mmala okugenda nga mpona munafunayo ennaku ez'okusaba n'okusiiba nga nina ebibuuzo gwe simanyi ebibuuzo by'olina ebyange nabibuuza Mukama nembimubuuza n'ebya nabbi oli gwe twayita ow'obulimba kati mu bibuuzo ebyo ekimu nanziramu ekya nabbi oyo naŋŋamba ti omukazi oyo teyali nabbi wa bulimba yali amutumye mu nnyumba yaffe ansabire amukozese ekyamagero amugatte mu kyamagero mu nnyumba yaffe ansabire entambule obuweereza bwe buweebwe omukisa naffe kwegamba aweebwe obuweereza bwe bunywezebwe naffe tuweebwe omukisa nti naye bwe yafuna omululu n'agatta essente oba kiri Mukama ky'ataamugamba mu missioni eno Mukama n'akimugyamu kati era mbeerawo ne neebuuza obuweereza bw'omukazi ono buli kyankwanzi buli kiboga nga neebuuza gye buli nakati sitegeerangayo era simanyi gy'ali ne Mukama yaŋŋamba nti yali amusindise mu nnyumba yaffe atusabire ffe tuweebwe omukisa ekyamagero kino kikolebwe kinyweze obuweereza bwe nti naye n'afuna omululu ogwa mamona naŋŋamba ensangi zino kyekiriwo mu kkanisa ya Kristo nti abasumba bawese enjiri nga bamalira mu mamona kali naŋŋamba ddayo mu kkanisa yange kuddiza obulamu omulundi ogw'okubiri oddeyo olangirire ekigambo ekijja mu kkanisa yange tugende mu Ezekeri esula eyeya 37 mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo haleluya. Ezekeri esula ya 37 okuva ku lunyiriri olusooka okutuukira ddala ku lunyiriri olw'14 wagamba bwe wati ti omukono gwa Mukama gwali ku nze n'antwala n'anfulumiza mu mwoyo gwa Mukama n'anzisa wakati mu kiwonvu kale nga kijjudde amagumba n'agampisaako okugeetooloola kale laba nga mangi nnyo mu kiwonvu mu bbanga era laba nga makalu nnyo haleluya. Mukama bw'ampa ekyawandiikibwa kino nga ndi wali kkaliryako omuddwaliro tebannanzijyayo nalowooza nti antumye kusabira mu kyawandiikibwa kino amponye era bwe baali tebannansiibula ne mugamba Mukama gali gaali makalu agange mabisi galiko n'ennyama kati gayunge nensaba essaala eyo naye se bwetwafuluma eddwaliro nga tegannayunga ne tulivaamu naye nga si kyeyali aŋŋamba ebyawandiikibwa ebyo ebibiri bye nkuwadde bitegeeza revival bitegeeza restoration kuzzibwa bujja kukomawo eri Mukama tumukankanire twenenye ebibi tudde gy'ali ab'ebunyolo twenenye waakiri ffe ab'eno twenenye tukankanire Mukama agenda kukola ebinene n'ebyamaanyi nze yaŋŋamba nti gye tunaakoma okukyuka okudda gy'ali ebirala byonna agenda bitwongerako nga bishopu bw'atubuulidde Matayo 6:33 ti naye musooke munoonye obwakabaka bwa Katonda obwakabaka toyina bw'obunoonya ng'oli mu bulogo ng'oli mu bwenzi eno bw'ojja mu kkanisa n'ogenda mu bbaala n'obbirira omwenge toyina bw'onoonya bwakabaka bwa Katonda ng'ogenda mubasamize ng'oli musezi kali ekitambo kyo jangu nakyo ewa Yesu eddogo lyo jangu nalyo ewa Yesu alikuggyeko ataakukyuse akyuse obulamu bwo agenda kutransforminga obulamu bwo okunoonya obwakabaka bwa Katonda kitegeeza kumukankanira kumuwa mitima gyaffe
Ekigambo Christian kitegeeza Christ like. Naye bwe weekebiranga ddala walokoka ofaanana Kristo. Otambulanga Kristo bw'ayagala. Omufaanana olinga ye. Kali ab'ennyalo eyo n'ab'ebunyolo fenna tukyukire Mukama. Tumukankanire mu linnya lya Yesu, tumuwe obulamu bwaffe, tumuwe amaanyi gaffe gonna, tumuweereze agenda kweraga. W'obadde otambulanga akasoobo nga n'ekkovu likusinga sipiidi, bw'onoowa obulamu bw'Omukama n'omukankanira by'obadde olabanga ebitasoboka, ye Katonda amanyi ewali omulimu gwo, amanyi ewali omwami wo, amanyi ewali ssente z'oyagala. Omukisa gwo Katonda waffe amanyi gye guli, ky'ayagala gwe okyuke odde gy'ali. Bw'olekwa obufere n'obulimba ng'omwana wa Katonda, Katonda asobolera ddala okuyunga n'omuntu gw'otolabangako, gw'otowulirangako, gw'otomanyi. Ye Katonda n'amuwalula n'amujja gy'amugye ng'amutumye nga n'erinnya lyo alimubuulidde mu linnya lya Yesu. Haleluya! Nzikiriza ng'omuntu oyo mu lukuŋŋaana luno olwaleero ali mu kifo kino. Katonda agenda kubaako omuntu gw'akuyungako, omuntu mukyusa bulamu. Katonda agenda kubaako baakuyungako, agenda kubaako enzigi zaakuggulirawo. Nga gw'obadde olabanga ezikuli ewala, bakunoonye bunoonya mu linnya lya Yesu. Haleluya! Ekyawandiikibwa kino ekya Ezekiel kitegeeza abaana ba Isirayiri bano baali baweddemu essuubi. Kikiikirira abaana ba Isirayiri nga balinga skeleton. Ani amanyi skeleton? Nga wagisomako oba kale wagisangako mu katabo oba wali olabyeko ku magumba. Kaakati baali bwe batyo. Skeleton bw'oba osanze ffe ndoza bishop bebalaba ennyo, naye naffe twali bakadogo kubanga nange baali banyingiza. Twali bakadogo mu mulembe ogwo ng'osanga emirambo omuntu nga baamutta ennyama neggwako ne gabeera magumba naye nga malamba, egye bayita skeleton. Kaakati skeleton w'ebeera ebeera tekyalina ssuubi, nga teyinayo ssuubi ya kubeera munnamu. Kali abaana ba Isirayiri baatuuka ku ssabwe eryo. Naawe oyinza okubanga embeera ebadde ekunyizze, ng'oweddemu amaanyi, oweddemu essuubi, ng'oli ku kisenge, ng'olinga amagumba amakalu. Kitegeeza baana ba Isirayiri bano baatuuka ku kisenge, bwe baayonoona mu maaso ga Katonda ne batwalibwa mu bunyage, nga tebakyalina ssuubi lya kuzzibwawo. Baali tebakyalina ssuubi nti ensi yaabwe esobola okubaddira we bali olwaleero. We bali olwaleero ensi eyo yabaddizibwa mu 1948. Baali tebakisuubira nti esobola okubaddizibwa. Be baana ab'endagaano. Katonda baalina nabo endagaano, naye naffe endagaano eyo tugigabanako nga Abayisirayiri ab'omwoyo. Kati gwe weeweeyo omukisa bali abaana ba Isirayiri gwe balina, naawe ogugabaneko ng'otambulya mu butuukirivu ne mu butukuvu ne mu mazima gonna mu linnya lya Yesu. Bali bye balina, naffe tusobola obbikola ennyalo eyo, tusobola obbikola mu bunyolo mu linnya lya Yesu. Omwana wa Katonda omulamu, bwe twesiga Mukama nga tetulina kubuusabuusa kwonna. Nze ndi kyamagero, ndi kyamagero mu linnya lya Yesu, era ndi mulimu gwa Mukama waffe Yesu Kristo gwe yantuma okukola, ogw'okulangirira ekigambo ekijja. Kino ekigambo ekijja kya kuyita jangu eri Yesu. Va makubo g'amakyamu, leka amakubo amabi gonna, leka okubira ekibi mu ngalo, leka okwekkiranya n'ekibi, leka okusekera ekibi. Mwannyinaze, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi, kyuka weenenye. Twenenye ng'ekkanisa ya Kristo, tuve mu kwekkiranya n'ekibi, twagale Mukama. Revival yonna ng'eneebaawo, abantu tuteekwa okuba nga tufunye ennyonta eyaayaana okumanya ekigambo kya Katonda,
okuyayanira ekigambo kya Katonda n'okusaba. Revival bw'eba eneebaawo, tesobola kubeerawo nga tukyatambula nga bwe twagala. Yesaya eyo eyana mu esatu, abantu ba Katonda tuyitibwa okukomawo mu luguudo. We tuli olwaleero tulina abalokole nga basaatuukira mu nsiko. Mu nsiko teriiyo bukuumi. Waliyo amaggwa, waliyo ebibe, waliyo siriimu, waliyo ebifumita, waliyo endwadde zonna. Naye bw'onojja n'endwaddeyo mu Yesu, ne weenenya obutaddayo eri, ne siriimu waamuwonya, n'ekitambo ekikubaddeko akikuggyako, ne kye babadde baakusala, bye babadde baakukolimira, nze bankolimira. Bankolimira nga ndi mulwadde ku bulwadde, ne bagattako ekikolimo kya myaka ataano. Ate ng'akinkolimira ali mu mafuta ga kusaba na kusiiba. Yali mu mafuta wakati teyasiibulukuka. Ekikolimo kye kyamusiibulula ndowooza ng'amaze okinkolimira, ne yeekandaga n'agenda. Naye tulina Katonda omulamu. Katonda oyo aggyawo ebikolimo. Katonda oyo awonya. Katonda oyo akyusa obulamu. Asobola okukyusiza olugero lwo, gwe babadde bayita omwavu, gwe babadde bayita omunafu, n'akwambaza amaanyi mu linnya lya Yesu. Omwana wa Katonda omulamu, gwe jangu n'obunafu bw'ewa Yesu. Bamuyita Yawe. Yawe erinnya eryo lya Yawe lye linnya eryafulumya abaana ba Isirayiri nga libajja e Misiri, litegeeza Great I Am. Ndi oyo ndi gwe nyanjula gy'oli olwaleero. Yeyanjuleko mu bulamu bwo nga Yawe. Elohim kitegeeza Powerful and Mighty God. Oyo nanyini buyinza, nanyini maanyi. Bwe yeeyanjulira mu mannya ge ago mu bulamu bwo, agenda kukyusa obulamu bwo mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. So abaana ba Isirayiri bano baali baweddemu essuubi. God gave Ezekiel the vision of dry bones as a sign. Katonda yawa Ezekiel okwolesebwa kuno okw'amagumba amakalu ng'akabonero. Mukama waffe akomawo okusala omusango gw'abalamu n'abafu. Naye ate era ne mu biro ebyo abaana ba Isirayiri bano we baali okwolesebwa kuno Mukama okuwa nabbi Ezekiel, baali baweddemu amaanyi nga tebamanyi kiddako. Nga n'olwaleero mu ggwanga lyaffe lino mulimu abantu abatamanyi kiddako, tebamanyi kigenda kuddako. Baweddemu essuubi, baweddemu amaanyi, naye Katonda waffe y'amanyi ekiddako. Omusajja ono Ezekiel, ekinsanyusa mu nnyiriri zino zonna, Mukama bw'amubuuza ebibuuzo. Ezekiel agamba Mukama nti gw'omanyi. Yamubuuza amagumba gano gayinza okubeera amalamu? Abantu bano abaweddemu essuubi basobola okuddamu obulamu? Ne baddamu ne banzikiriza. Mukama kyabuuza. Tusobola okukyuka ne tukomawo gy'ali ne tumukkiriza? Katonda ayagala tumukulembeze mu byaffe byonna, abeere number one. Ezekiel kye kintu kiri kyaddamu nti Mukama gw'omanyi, kitegeeza nti gw'osobola. Nze bye simanyi gw'obimanyi. Gw'onsinga okumanya ekikuluma mwannyinaze, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala ow'obulenzi. Gw'onsinga okumanya embeera eyo gy'oyitamu mu linnya lya Yesu. Gw'onsinga okugimanya. Katonda waffe afaayo gy'oli, asobolera ddala okukuyamba mu linnya lya Yesu. Bano abaana ba Isirayiri baali baweddemu essuubi, kati ffe tuddemu essuubi. Bino ebyawandiikibwa ebimu biba bituyita ffe tubeere tulabire ku bali abaali baweddemu essuubi. Ffe tuddemu essuubi, tuddemu, tutoole amaanyi bupya, tukkirize Mukama bupya. Nze nali mulokole w'enfuniro akabenje akakazibu, naye ate Mukama bw'anziriza obulamu omulundi ogw'okubiri, naddamu ne ntoola amaanyi bupya ag'okumukkiriza mu linnya lya Yesu. Obubaka obwo obwa Ezekiel bwe nnaafunayo obudde nja kkomawo, tubugabane tubumaleyo. Ngenze mu bubaka obw'okubiri Mukama era bwe yampadde.
Atenze siri mukodo. Message yonna mukama jaba mpadde. Ntwala obudde okujiteeka teeka. Nenkola notes era nina pamphlets wanezuwerako ezisomesa ku magumba amakalu. Dry bones. Gategeeza ki mu kanisa ya Kristo olwaleero. Tuina kola ki? Message eyo njirina. Naye olwakadde sobola jimalayo yonna. Naye gwe bwoba oyina ennamba yange ojja kuba ompeereza nsobola okukuweereza soft copy eya message eno ate nange gye ngabanye mu kifo kino njja gikuweereza ku ssimu yo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Essimu yange nyangu nnyo ya WhatsApp kasita obeera ng'olina smartphone nga naye oyinza okubanga ne kaddatefoni okyakalina kano ka analog ak'obupeesa. Naye kati bw'obanga Mukama yakuyimusa omutindo ng'olina ne smartphone abo bokka nsobola okugabana naawe message eno ate naawe n'ogyongerayo n'ogigabana n'abalala ku nnamba yange. Ennamba yange Musumba Wycliffe Ajina gwe asobola omutuukirya nga tomutidde ajja gikuwa. Naye kale gwe yeetuukidde ali mu kifo kino kanjikuwe mbufunze tweyongereyo ya 0702 95 18 11 0702 95 18 11 0702 95 18 11 0702 95 18 11 eri manya gange nze Prince Katerega James kali enamba eyo gye nkozesa nga timu kutulanjigire tuyina ne prayer group. Mu prayer group ya feyo tugabaniramu ekigambo kya Katonda. Gwe mulamwa omukulu gwatatya message nyingi kubanga yaffe sawa abiri munyebiramu message kigambo sala kigambo bubaka sala kakati bwobatotya message nyingi nga ompereza erinnya lyo ne namba yo nga nze nkuteeka mu group eyo oba okukuwa obubaka buno bwonna bwe tugabana wano mu linnya lya Yesu nja bukusindikira kubwerere mbusindikira kubwerere ate mu group yaffe ng'oyingidde tukukkiriza gwe kenyini eyaffe tetulinga groups endala prayer groups endala WhatsApp group yaffe fe tetulina timetable gye tugoberera wabula tugoberera timetable ey'omwoyo omutukuvu tutya nti awo wenyini Katonda wakuweredde obubaka gw'obubuulidde Mukama abuwadde gwe bwamusumbawo oba obufunye okuva mu group endala nga bukusumuludde bukutteko nga olina access ku internet data ku simu yo nga ogenda buterevu ku mukutu ng'obututeekerayo. Mukama akutadde oluyimba olw'okusinza ku mutima ng'olututeekerayo oba kusinza oba kutendereza ng'oteeka mu gurupu yaffeeyo kubanga omulamwa gwaffe omukulu gwa bintu ebikulu biringa bina. Tugabaniramu ekigambo kya Katonda, teachings from the word of God. Tugabaniramu prayer requests ekyo ebyokusabira. Tugabaniramu testimonies obujulizi ate ne tugabaniramu esaala by'ebintu ebyo bina naye n'okusinza n'okutendereza mu gurupu yaffeeyo tubyaniriza. N'enjiri yonna gy'oba obuulidde oba ya musumbawo gwe kasita obeera na access oba ku mukutu kulikaaliko ffe tetugaana muntu tukkiriza nti byonna ebirimu biyinza okuba byonna si bibyo naye wabaayo nannyini bubaka obwo n'awulirizaamu gwe wekka. Kakati gwe teekayo n'omulala ateekeyo ffe bwetu bwe tuli. Eyaffe self service bw'ojjayo ng'oggyayo ky'oggyayo byonna toyinza biwuliriza ng'ebirala osiimuula ng'okiryalinga ng'ate olinda ebipya ffe bwetyo bwe tukola mu linnya erya Yesu. Haleluya. So eyo ye namba yange saagala birala saagala lugambo nze nkuweereza bubaka ate n'okuteeka mu gurupu eyo mu linnya lya Yesu 0702 95 18 11. Message endala Mukama gye yampadde eri mu kitabo kya Bassekabaka ekyokubiri. Bassekabaka ekyokubiri essuula ya 20 okuva ku lunyiriri olusooka okutuukira ddala ku lunyiriri olw'ekkumi n'omwenda ne tuyinza obutazimalaayo zonna ngenda buyita mu bufunze ate tuyingire essaala kuba ndaba akadde ko kadduka. Ngenda buyita mu bufunze. Bassekabaka ekyokubiri essuula ya 20 okuva ku lunyiriri olusooka okutuukira ddala gyekoma
Ina ye tugenda gabana kao ezisoboka. Newe obubaka bwe bumoja busanga ne mu Isaya esula ya 38 era okuva ku lunyiriri olusooka. Kati gwe biwandiike bwono ofuna akaddeko akeddembe ojja kubanga ebyawandiikibwa ebyo obisoma. Obubaka buno Mukama yangambye nti nzije nangirire ayagala ekkanisa ye ebeere ne order. Bugamba, put your house in order. Put your house in order. House chechi. Chechi bili echo. Cholina. Ye nyumba ya Mukama gwe. Bible yebuza. Temumanyi nge mibili jamwe. Bye bitundu bya Kristo. Omubili gono gwange. Ye nyumba yomu yomutukufu. Ye nyumba ya Kristo. Mwatulera mwakolera. Atula mugwe nalyo kakola ebyamagero mu linnya lya Yesu. So message egamba put your house in order. Katusome Basekabaka ekyokubiri esula ya 20 okuva ku lunyiriri olusooka. Basekabaka ekyokubiri esula ya 20 okuva ku lunyiriri olusooka. Mutusewo atusewo uwanika andabe. Basekabaka tusome fena. Mubire ebyo Kezekia nalwala kumpi n'okufa. Isaya nabbi mutabani wa Amosi najja gyali n'amugamba nti teeka teeka ennyumba yo kubanga ogenda kufa. Ogenda kufa so togenda kulama. Awo nakyusiza amaaso ge ku kisenge n'amwegayirira Mukama ng'ayogera nti jukira kaakano ayi Mukama nkwegayiridde bwe natambuliranga mu maaso go n'amazima n'omutima ogwatuukirira n'enkola ebiri mu maaso go ebirungi. Kezekiya n'akaaba nnyo amaziga. Olwatuuka Isaya nga tannafuluma okugenda mu luuyi olw'ebibuga olwa wakati ekigambo kya Mukama ne kimujjira nti ddayo ogambe Kezekiya omulangira w'abantu bange nti bwatyo bw'ayogera Mukama Katonda wa Dawudi jajjaawo nti mpulidde okusaba kwo ndabye amaziga go. Laba ndikuwonya ku lunaku olw'okusatu lw'olirinnyira mu nnyumba ya Mukama era ndyongeza ku nnaku zo emyaka 15 era ndirokola ggwe n'ekibuga kino mu mukono gwa Kabaka w'e Bwasuli era ndirwanirira ekibuga kino ku lwange nze ne ku bw'omuddu wange Dawudi. Katusoke tukomaawo kulw'omukaaga. Kezekiya Mukama amuwadde obubaka. Kati obubaka Mukama abuwadde ffe abantu b'ennyalo eyo ab'ebunyolo. Katonda ayagala tuteeketeeke ennyumba zaffe. Tuziteeketeeke tukyuke tudde gy'ali. Kezekiya bwe yajjirwa obubaka bwe buti nti teeketeeke ennyumba yo ogenda kufa togenda kulama. Kezekiya teyanyigira nabbi ayogera obubaka. Kezekiya kye yakola yakyukira Mukama atumye nabbi we. Kali Mukama ayagala tukyuke abantu b'ennyalo eyo nga tonna bakufa fenna tuli bakufa. Naye waliwo emirimu Katonda gye yateekateeka gye tuteekeddwa okutuukiriza gye tuteekeddwa okutambuliramu. Nze nali nfudde ne bambika naye Mukama n'anzuukiza n'anziza engulu nga yateekateeka nti n'omulimu guno ogw'okujja ennyalo eyo nina okujjayo. Tulangirire omulimu omujja wano. Tujja genda okomawo wano omulundi omulala nga nnyalo eyo akyuse. Nnyalo eyo Pentecostal Church nga ndala mu linnya lya Yesu nga wano wafunze. Ekyo tukirangirira mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. So Kezekiya yawakanya okufa.
kubanga yali teyetese tese yali tanete kateka Kezekia ye kabaka wa Isiraeli yalinya ku ntebe ya bajjajjabe eliye mu Yuda nga wa miaka 25 ere ntebe iyo najifuga okumala emyaka 29 Kezekia obubaka we bujira okumuga mante kateke nyumba yo yali tanazala na musika mu miaka 15 mukama je ya muongera mwazalira omusika nayo omusika ono teyamuwa budde bumuteekateeka bulungi kumala kufuuka omukulembeze omulungi Kezekia mu miaka 15 je bamuongera mwazalira omusika era waafiira yaleka mutabani we Manase nga wa miaka 12 mu byafaayo bya Yuda ne Isirayiri kigambibwa nti Manase ye kabaka akyasinze okuba omubi mu byafaayo byonna ebya Isirayiri ne Yuda kubanga teyateekebwa teekebwa so buli lwota teekateeka nnyumba yo ennyumba ya Katonda ekkanisa ya Katonda ng'abaweereza ba Mukama abatume bannabbi ababuulizi b'enjiri abasomesa ab'ekigambo muteeketeeka ekkanisa ya Kristo ey'enkya mubeere ba mentors mubeere abasomesa temugaana kutendeka baana tuli baana bammwe mututendeke nga bukyali mututeeketeeke mwe bye muyiseemu bye mwayiga Katonda bye yabeesigisa nabyo mubyesigisa abaana ng'obudde bukyali mutendeka abaana ab'omwoyo abagenda obaddira mu bigere nga mukyayina obudde Kezekia ye baali bamunonye naye baamunona nga n'omusika kimuteeketeeke omusika nga tali nawo yali tannamuzaala naye nga simwonoonyi ye Kezekia mu bukulembeze bwe bwajja mu ntebe n'amenyaamenya ebyote ebyabasamize ebyabalogo n'abimenyaamenya mbegayidde abennyalweyo mumenyeemenye ebyoto byabasamize amasabu mugamenyeemenye mugeegaane weegaane eddogo lyabeewammwe okyukire Mukama odde eri Mukama akugamba teekateeka ennyumba yo essaawa yonna Mukama affe asobola okunona naye ogenza otya weteesetese oteesetese bulungi obulamu bwo tweteeketeeke tukyukire Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omusajja ono Kezekia mu myaka gye yakola bulungi naye ate mu nkomerero n'akola obubi n'akola obubi nabbi n'akomawo n'amugamba owaaye kikyokoze kino mu bulwadde obwo yafuna bali abalabe be ne bamukyalira ababuulizi b'enjiri mumanyi kye yakola bwajja n'abalaga ebyokulwanyisa bye byonna ebintu bajjajjaabe byebaatereka byonna abalabe be byonna n'abibabikkulira n'akola ekyobusiru mu bwakabaka bwe enkomerero ye ate n'ebambi omusika yaleka tamuteeseteese bulungi ate nga n'abalabe ababikkulidde ebyokulwanyisa byonna gye biri ndoza n'obukodyo nga bubalaze bwe bakozesa okuwangula abalabe baabwe kubanga nabbi bwajja n'amubuuza owaaye balina kye balabye n'amugamba tewali kyendeseeyo byonna babirabye Mukama n'amugamba ng'ayita mu nabbi we nti byonna nga bwabibalaze olunaku lugenda kutuuka byonna babitwale kaakati ye Kezekia ekyobusiru kye yaddamu n'agamba kasitabiri baawo nga mu mulembe mulala nga nze siriiwo kati buno obubaka butulabula ffe ng'abaweereza ba Kristo ffe tuleme okuba nga Kezekia Bayibuli egamba etya nti omusajja ow'amagezi akola atya ateekateeka ebyobusika n'ateekerateekera si baana be bokka wabula n'abaana baki baabaana be omulembe oguddako gwe ng'oli muweereza wa Kristo omulembe oguddako tuguteeseteese bagenda kusikira ki gw'ogenda okusanga nga gwekkiranya n'ab'ebisiyaga be bali ebisiyaga ng'obisange mu kkanisa olwaleero era weeziri ekkanisa olwaleero ezaagala obugagga obwo ezaagala obugagga obw'amangu mu linnya lya Mukama waffe Yesu kali Mukama bw'atuyita olwaleero okweteekateeka gwe weeteeketeeke gy'ogenda
pulani ya Katonda jayogerako mu Yeremia 29 nti atulinako pulani ennungi, pulani yetegeza ayagala tumalire mbulamu obutagwawo, ye pulani ya Katonda esinga pulani zonna, ya kumalira mbulamu obutagwawo. Wewawa kulinako plani ennungi, eyo kuwa omwami omulungi, eyo kuwonya obugumba, eyo kuwa obugagga, naye plani ya Katonda esembayo yakuwa bulamu butagwawo. Obulamu obwo bweyagalize obwagalize n'omulembe oguddako ogw'abaana bo n'abaana b'abaana bo mu linnya lya Yesu. Fe tuleme okubeera nga kabaka ono Keezeekiya, yatambula bulungi mu nnaku ze, naye ate ku nkomerero n'alaga obusiru. Mbegayiridde fe tweggyemu obusiru ng'ekkanisa ya Kristo. Mukama atugamba put your house in order, teekateeka ennyumba yo, si ggwe wekka, n'abaana bo n'abaana b'abaana bo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Haleluya. Tobeera muzannyo omu, gw'ogaba red card, gw'ogaba yellow card, gw'oguteeba, gw'ogudifendinga, nedda. Ne Mukama waffe mugezi, bw'aba agaba ebirabo ebitaano teyabigabira muntu omu. Weewaawo asobola okukwazikako olwaleero n'ojjanga nnabbi, n'ojjanga omusomesa, n'ojjanga omusumba, n'ojjanga omubulizi w'enjiri, n'ojjanga omukadde w'ekkanisa, byonna Katonda asobola obbikuwa. Naye ate tosaanye kubeera nga weemalirira. Kati ateekateeka ekkanisa alabanga ebirabo ebyo byonna mu kkanisa nga bitambula mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Mukama ayagala tuteeketeeka ekkanisa ejja mu linnya lya Yesu, fe tuteeketeeka obulamu bwaffe ate nga tutegeka n'omulembe ogugenda otuddira mu bigere mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Haleluya. So ekyawandiikibwa kino kiregeeza omusajja ono, it means to prepare and organize your life, priorities and responsibilities in a way that aligns with God's will and purposes. Ekyawandiikibwa kino kituyita fe okuddamu okweteekateeka engeri gye tutambuzaamu obulamu bwaffe, ebyo byonna bye tusalawo okukola tubikolere mu kuteesa kwa Katonda, mu wiru ya Katonda, nga tukola okwagala kwa Katonda mu mirimu gye tukola, mu maka gaffe gye tutambulira, mu buweereza nga tuweereza. Obuweereza si bwa ku kituuti wokka. Emirimu gyonna gye tukola tuyina boss ye Mukama waffe Yesu Kristo. Kola gw'okola ng'oli mu katale, ng'oli mu kuyiriba, gy'oyiribira, ng'omanyi boss wo ye Katonda waffe. Obeere mwesigwa mu mulimu ogwo. Tolya nguzi, tobba, tolimba mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. We are temples, houses for the Holy Spirit to dwell in. Omwoyo omutukuvu atuula mu ffe. Tuli yeekaalu ya Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Our churches, ministries, families, relationships, occupations and so forth are the houses the Lord has entrusted us with while serving as kingdom ambassadors on behalf of the body of Christ. Nga tukola emirimu gyonna mu maka gaffe, mu families zaffe, mu kanisa ya Kristo, mu bufumbo bwaffe, n'emikwano gyaffe gye tutambulira ne gye tukolera, yonna byonna tuteekeddwa bikola nga tukimanyidde ddala nti wano ku nsi we tuli, we are ambassadors of the heaven. Tuli babaka ba Yesu, tuli babaka ba Mukama waffe Yesu Kristo. Nze bwe nasoma ekyandiikibwa kino ne kinzijukiza ekiri eri mu Bakolinsi ekyo ekituwogerako nga ba ambassadors b'eggulu. Twali mu nasale, najjukira akayimba kaffe aka nasale nga kagamba ambassadors, we are Christ ambassadors, ambassadors, we are Christ ambassadors, ambassadors, we are Christ ambassadors, we are Christ ambassadors in this world. Ababaka tuli babaka ba Yesu, ababaka tuli babaka ba Yesu,
ababaka tuli babaka ba Yesu tuli babaka ba Yesu munsi muno tuli nebitundu byaka kayimba kafako. So you are a Christ ambassador, you are an ambassador of heaven. Oli mbaka wa guru wano kunsi wetuli na ye waffe muguru na yotu useyotia teka teko obulambo mwanyinaze. Tuteke teko obulambo afe nga tukole emirimu jonna nga tutambula wamu ne mukama afe Yesu Kristo mulinnya lye. Haleluya. Ali wamu nafu okutuyamba, ali wamu nafu okutusiba amaanyige tusobole okuwangula. Yatugamba mu nsi mulimu ennaku naye mugume nze mpangudde, ate nti tetuli bansi. Hii, naye osobola okusigala ng'oli wansi ng'okola ebyensi, ng'okola ebyensi nga bwe birambikiddwa ebikolwa eby'omubiri mba Galatiya 5 okuva ku 19 paka ku 21. Bwe weesanga ng'ebyo bikyakuwangula, saba nnyo oteeketeeka obulamu bwo okyuke odde eri Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Haleluya. Obubaka buno buwanvu, buno bwokka obwa put your house in order, nayo pamphlet number njiina wano njaji kuwerezaako bw'onompeereza aka message. The Valley of Dry Bones pamphlet number njirina wano nayo njaji kuwereza bw'onoginsaba njaji kuwa sisobola bumalayo olwakadde kuba njagala katuyingire okusaba. Ne message ya revival Mukama gyampa yonna njiina wano nayo pamphlet number. So bwe nakomawo omulundi omulala nga mpeereddwa omukisa nabo nja kubugaziya. Kitegeeza nina okomawo ennyalo eyo, oba mu Sunday service, obeera mu night prayer, oba mu conference nga mwinayo conference, nja kukomawo mu linnya lya Yesu. Haleluya. Ate nga timu kutulanjegere fe bulijjo tugenda tukole emikwano, tukole emikwano tewalijjo tutagenda, buli wamu tugendawo ate nga twagala nnyo okusanga abasumba ab'omu kitundu. Era nsanyuse nnyo okusanga abasumba ab'obumu obw'abagamba Campusters Group ab'omu kitundu kino. Kali gye tugenda yonna mwe kasita mwekolamu omulimu ne mukolera wamu ne mutwaniriza nga timu kutulanjegere. Tuli bangi, mulimu abasinza, mulimu abatendereza, mulimu byonna. Mukama atuwadde ekisa nti byonna abituwadde mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Kansembye ye ekyawandiikibwa kimu, tugendeko mu kitabo eky'ebyomirembe. We wali ekyawandiikibwa kye njagala okusembyayo ng'ogenda okusaba ng'oteekateeka obulamu bwo mwannyinaze, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi. Eky'ebyomirembe ekyo njagalawo ennyiriri ntonotono, essuula ya 7 yokka eyo gye tulimu. Otegeere Bishop adde abuulira anagajja kusaba, nze Mukama yakimbikkulira era n'ekyo nkirinako pamphlet number. Buli kyawandiikibwa nze Mukama ky'aba mpadde ntwala obudde ne nsaba Omwoyo Omutukuvu message gy'ampadde ne njikolamu essomo ddamba. Kati eky'ebyomirembe ekyo kigamba humble your heart and repent, humble your heart and repent. Wewombeke mu mutima gwo wenenye. Mukama ayagala twewombeke mitima gyaffe. Gw'oyinza okulowooza nti okwenenya wenenye Mukama ansonyiwa, nedda. Okwenenya Katonda ayagala omuwe omutima gwo agukyuse gumukyukire. He wants to transform your heart into his likeness. Ayagala omutima gwo gumukyukire aguteekemu embala ye. Okwenenya Katonda yakugaba kirabo kyennyini ekiva eri Mukama mu linnya lya Yesu. Haleluya. So njagadde okitegeere nti wabaawo Mukama lwaggalawo, lwaggalawo. Ebyomirembe ekyokubiri essuula ya 7 okuva ku lunyiriri olw'12. Tuli mu kisuubizo Mukama kyawa abaana be. Ekisuubizo kino Mukama akiwa abaana ba Isirayiri nga bamaze okwenenya. Kabaka Sulemani awaddeyo saddaaka zonna,
abasomi ba Bible mumanyi nti kabaka Sulemani oba Solomon, King Solomon, yali bwagenda okusinza mu kuwaayo saddaaka teri amuvuganya. Kati wano wetuli mukyawandiikibwa kino kisuubizo, it is a promise from God, kisuubizo kya Katonda ng'akireetera abaana ba Isirayiri bano ab'omubiri. Kakati naffe tukigabanako nga Isirayiri ow'omwoyo bwe twesiga Mukama mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Kisuubizo kyaffe kirimu obukwakkulizo. Kino kye kimu ku bisuubizo Katonda kyasuubiza abaana be okukituukiriza, naye nga nakyo otuukiriza obukwakkulizo butaano obukirimu. Ekisuubizo kino kiri mu lunyiriri olwo olw'ekkumi n'ennya mu kitabo kino eky'ebyomirembe essuula ey'omusanvu. Mulimu obukwakkulizo munaana. Obukwakkulizo obutaano ffe ng'abaana ba Katonda abalokose abakyuse ffe bwe tuyina okukolako, bwe tubukolako obutaano. Obusembayo obusatu, Katonda mwayanuukulira essaalayo n'akuwonya n'akusumulula n'akuyamba mu linnya lya Yesu. Kale katukiyitemu wano sipiidi ate tulabe gye tumalira mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Kigamba bwe kiti okuva ku lunyiriri olw'ekkumi n'ebbiri, wagamba ebyomirembe ekyokubiri essula ya musanvu olw'ekkumi n'ebbiri. The book of 2 Chronicles chapter 7 verses 12 paka kule 10 n'omukagao. Na ye osobola okubukawo n'osoma n'olwe 10 n'omwenda okutuukira ddala ku lwabiri mu ebbiri awo. Gwe kati bw'onoofuna time ojja kukitegeera. Ekyawandiikibwa kino kirimu engeri Katonda gy'aggalawo n'osaba essaala nga tawulira, ng'ate oli mulokole nga naye tawulira, oli mwana we tawulira. Kati bw'oba tokoze ku kondishoni zizi n'ettaano eziri mu kyawandiikibwa kino, kati olwaleero ze nsaba tuzikoleko. Katonda aggulewo, buli omu amuggulirewo. Osabe essaalayo ng'agiwulira, osabe essaalayo ng'agguddewo, eggulu liggulawo olwaleero ate lyatandise dda okuggulawo okuva gye twatandikidde mu kusaba kw'olwaleero. Katonda yamaze dda okweroboza ekifo kino mu linnya lya Yesu. Ali mu kusumulula, ali mu kutulaga jegere, ali mu kutuwa okumanya nga n'okumanya okwo kuva mu kigambo kye mu linnya lya Yesu. Olwaleero yeeroboza mu bantu ffenna abakuŋŋaanidde wano olwaleero, abamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Katonda ayagala abantu abafaanana bwe batyo okubeera ng'ab'okumusinzanga, okumusinza mu mwoyo ne mu mazima, ng'omutegedde, ng'omuwadde obulamu bwo, tokyekkiranya na kibi, okyusa okomyewo gy'ali, olese byonna, tokyekkiranya n'abo abatambula obulala. 12 ebyomirembe ekyokubiri essuula ey'omusanvu, Mukama n'alabikira Sulemaani kiro. Olwaleero Katonda alina b'alabikira mu kiro kino. Katonda yatuleese wano, tayinza tuleete wano kubanga ye yagamba ekkanisa ye etandikira ku bantu aba babiri. Tiwe tunaabanga babiri obanga basatu, katususeewo mu babiri, mu kkumi, mu kikumi twasuseemu dda. Kaakati Katonda yalabise dda mu masekkati gaffe. Yagamba bwe tunaabanga babiri oba basatu ne tukuŋŋaana mu maaso ge, naye anakkanga masekkati gaffe n'akola. Yatandise dda okkola okuviira ddala ku muweereza eyasoose okulinnya ku kituuti kino. Yatandise dda okukola mu linnya lya Yesu. Kati era alina gw'ali mu kulabikira. Saagala akusange mu birooto. Kati beera ng'otunula ng'oli soba mu linnya lya Yesu. Haleluya, haleluya, abeebase, haleluya, abeebase, gyebali. Amiina, amiina ffenna, amiina. Mukama n'alabikira Sulemaani kiro n'amugamba nti, mpulidde okusaba kwo ne neeroboza gye ndi ekifo kino okuba ennyumba ey'okuweerangamu saddaaka. Kati yeeroboza ekifo kino, okuva kati kigenda kuba kyankyukakyuka nnyo mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu.
buli anali nyanga ku lusozi luno Katonda agenda kukola bulungi, agenda kusumulula. Kino kye kifo Katonda wagenda okusinziira ng'asumulula abaweereza abeetrainingira nga bava mu kifo kino okutambula amawanga, okulya amawanga, nga bava mu Bunyoro mu linnya lya Yesu ne bafuuka bannaggwano nga bali amawanga mu linnya lya Yesu. Katonda ayina be yeeroboza mu kusaba kuno ng'abakyusiza obulamu mu linnya lya Yesu. Nzikiriza, ayinza okuba ggwe mukazi ggwe oba musajja ggwe oba mwana ggwe ow'obuwala, mwana ggwe ow'obulenzi, waakiri akukyalira ekiro kino, akyalira abaana bo, akyalira abaana bo, akyalira obuweereza bwo mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Katonda ffe abeereko omuntu gw'akusisinkanya, omuntu oyo mukyusa bulamu. Nze gwe nsaba oyo Mukama amukolere, amukuleetere mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Alabikidde Kabaka Sulemaani kiro olw'ekkumi n'essatu. Wulira ebigazaawo Katonda. 13 bwe naggalangawo eggulu. Wulidde waliwo Katonda lwaggalawo, kati bw'olabanga gaddewo, kati kyatugamba olwaleero twekebere. Bw'atugamba put your house in order, nti amagumba amakalu gasobola okuddako ennyama, aba atuyita tukomewo gy'ali, twekebere. Kebera omutima gwo, kebera bw'obadde otambula, kebera bw'obadde oweeyisa, gw'okolima, gw'osaba essaala ez'ekirogo, toyagaliza, ojjudde obuggya, toyina gw'oyagala kuyamba, kati ng'ate bw'ojja mu maaso ga Mukama osaba osiiba, taddamu, taddamu sala bwe zityo. Ojja kukaddiira mu kkanisa, kati gonda, saba Mukama aggulewo omutima gwo, agugonze, owulire ekigambo kye, kikukyuse omukkirize, mu linnya lya Yesu akolere ebyamaanyi, mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Kali wulira 13 ti bwe naggalangawo eggulu waleme okuba enkuba, waleme okubawo essaala gy'addamu, bwe naggalangawo eggulu waleme okuba enkuba, oba bwe naalagiranga enzige okulya ensi, oba bwe naaweerezanga kawumpuli mu bantu bange. Tumulabyeko kawumpuli mulembe gwaffe, kati kawumpuli mulembe gw'osobola omutegeeranga COVID-19, osobola omutegeeranga Ebola, n'omutegeeranga red eyes, wali ndwadde ki endala eziriwo ennaku zino. Oyo yenna kawumpuli, kawumpuli asobola okukugiranga obwavu ng'amabanja, nga tova mu mabanja, tova mu ddwaliro, oyo yenna kawumpuli. Katonda gaddewo kawumpuli akusazeeko, kawumpuli w'amabanja, kawumpuli nga gwe gwe bakyawa, gw'ozza emisango buli kaseera, tova mu kkooti, kati kawumpuli yakusalako wattamiiro, kawumpuli akutwala mu ssabo oyo kawumpuli, kati toyinza kusaba ssaala bw'ova eno oweereza bammamo na babiri, ova mu kkanisa ate bw'ogendako mu ssabo, essaala bwe zityo Katonda taziddamu. Kali bw'oba toteeseteese ennyumba yo bakunonako. Keezeekiya baali bamunonyeeko naye n'akyukira Mukama ne yeenenya. Mukama we yali amunonedde n'amwongerayo emyaka 15. Kaakali naawe Katonda akugamba gw'abadde talokokanga musajja ggwe mukazi ggwe, lokoka olwaleero oteeketeeke ennyumba yo, odde eri Mukama. Lekera ogenda mu bulogo, lekera ogenda mu basamize mu baloggo, lekera okuloga va mu busamize. Mukama gamba teekateeka ennyumba yo, sawa yonna akunona nayo omaliriza otya, omaliriza otya mukazi ggwe musajja ggwe? Kali Katonda agamba nti bw'aba aggaddewo abeera n'ensonga. Kali ensonga eno yey'olunyiriri olw'ekkumi n'ennya gy'aba ayagala tukoleko, ng'aggaddewo. Olunyiriri olwo olw'ekkumi n'ennya lulimu obukwakkulizo butaano nga gw'ose oteekeddwa obukola. Kondishoni zitaano ze nsaba weekebere mwannyinaze, musajja ggwe, mwana ggwe ow'obuwala, eyo gy'okolera, gy'osula,
mubula mbuonga buotambula buoba dotambula mbuweleza uetese tese oinayobo ya galiza oinayobo mentalize nga mento banga teacher oinayo abagendo kudira mbigere oinayobo ya galize birunji mbega ilide tubukoleko kamalirize noru nyiririoro lugamba bweruti obu kwa kulizobu notubulabe oba condition zizi notuzinabe kuminanya wagamba bulijo mulusoma mulusoma mumanyika abantu bange kati ulira lugamba bweruti luno olunyiriri bya mirembe ekyo kubiri musanvu 14 abantu bange abatumiddwa erinnya lyange keka kwa kulizo number 1 oba condition number 1 kufuka muntu wa Katonda bwe wekebera musajja gwe mukazi gwe mwana gwe obwala obulenzi nga bw'otambula dala dala wafuukira dala omuntu wa Katonda wafuuka omuntu wa Katonda okufuuka omuntu wa Katonda kwe kumuwa obulamu bwo n'olokoka Katonda n'alyoka akutuuma erinnya lye erinnya okuyita omulokole si linnya lyo linnya lya Katonda ye mulokozi toyina bw'ofuuka mulokole nga tolokose wadde otambula ne weeyisanga omulokole n'okola ebikolwa ng'ebyabalokole ebyo tebigenda kutwala mu ggulu ojja kuniigiina ng'onyenya akabina ng'ogenda mu ggeyeena ogamba mukama nayambanga abaavu nakolanga bwe nti naye n'olemu okulokoka nga bw'obikola bw'ogenda mu ssabo bw'obikola bw'ogenda mu balogo akabina ojja kumala okanyeenya ogenda mu ggeyeena kati nkwegayiridde mwannyinaze kola about turn oderi mukama omuwere ddala obulamu bwo omuwere ddala omutima gwo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ofuukire ddala omwana wa Katonda ye condition number 1 bwe batugamba okwenenya weekebere bw'oyimiridde mu Katonda kebere obulamu bwo bw'oyimiridde omuwere ddala omutima gwo luno olugendo lwetulimu bannange mbegayiridde lwakumalira mu ggulu Katonda ayagala tumalire eri mu bulamu obutaggwaawo ojja kubeera omulokole nga naye tiwakola ku bulamu bwo wasigala otambulira mu bikolwa eby'omubiri ebyo nga bwe biri mu Bagalatiya tewabireka kali mukama atugamba tubireke olwaleero tukole U-turn kebera obutonotono obwo Judith Babiri emwannyinaze yayimba obuntu obwo obutonotono bw'okola kaakati obutonotono bubeere bwa butuukirivu buleme kubeera bwa kibi waliwo by'okola eyo nga tetuliiyo nga tewali akulaba kola bulungi nga waliwo akulaba era nga tewali akulaba beera supervisor w'obulamu bwo nga ggwe we supervisinga naye wadde tewali akulaba mukama akulaba ebintu ebyo by'okola mu kizikiza bye webbirira eyo obbirira enjaga ebiragalalagala omulokole tagenda mu kapapula tagenda mu bettingi takuba zaala tasiba bupapula vaayo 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 okyuka okole U-turn ojja eri mukama mwannyinaze ojja kuba akapapula owangula olwaleero naye omalire mu ggeyeena mu muliro ogutaggwaawo so mbegayiridde tukyuke Katonda amanye wali obugagga bwaffe nga tebuli mu zaala tebuli mu kusiba mipiira mu bupapula obugagga bwaffe Katonda amanyi gye buli ffe bwe tumuwa obulamu bwaffe ne tubeerera ddala abantu ba Katonda abaana ba Katonda ye condition number 1 nti abantu bange abatuumiddwa erinnya lyange watuumibwa erinnya lya Mukama wafuukira ddala omuntu wa Katonda kali wulira condition number 2 abatuumiddwa erinnya lyange bwe baneetoowazanga humble your heart and repent weetoowaze weenenye osabe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo condition number 2 ya kwetoowaza be humble weetoowaze mukusaba kwaffe kuno okw'olwaleero obukwakkulizo buno condition zizino zonna tuzikoleko
mulinya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu. Zino zezu kutula enjegere, wano tulimu kutula enjegere, enjegere zilimu kukutuka. Bible egamba nti bwe tuli mala okumanya amazima, amazima ge gatufuula ab'eddembe, enjegere ne zitukutukako. Ng'otegedde, ng'oyigiriziddwa era ng'osomeseddwa, bw'osomesebwa n'oyiga, enjegere tewasigalawo n'olumu. Abatuumiddwa erinnya lyange bwe baneetoowazanga, ke kakwakkulizaako okubiri oba condition number 2, ne basaba condition number 3 ya kusaba. Ne basaba n'osaba prayer condition number 3. Akookuna ne banoonya amaaso gange, seeking the presence of God. Noonya okubeerawo kwa Mukama buli kaseera. Tobeerawo bubeezi leero n'obeera mu Mukama ate enkya n'okuvaamu. Be in God all the time. Beera mu Katonda. Seek God's presence all the time. Beera mu Mukama, tambula ne Mukama, mwebuuzeeko ng'olina ky'ogenda okukola, ng'olina by'oyagala okutuukiriza. Buuza Mukama, Adamu. Ako ke kakwakkulizo oba ye condition number 4. Kati akasembayo kagamba bwe kati, nti ne banoonya amaaso gange ne bakyuka okuleka amakubo gaabwe amabi. Okwenenya kwaffe kwa U-turn, walokoka, naye olina ebintu by'obadde tolekanga mwannyinaze, musajja gwe, mukazi gwe. Kati olwaleero malirira okuleka byonna Katonda by'atayagala, twawukane nabyo, tumalirire ng'abantu b'e Bunyoro, abantu b'e Nyalweyo, abantu b'e Hoima, abantu b'e Kakumiro. Tumalirire okweyambula ekyambalo ekyedda, eky'omuntu ow'edda, nga Bayibuli bw'etugamba. Kati ffe Katonda waffe bw'ati bw'agenda otwambaza ekyambalo ekijja, nga bwe kirambikiddwa mu Befeso 4:24, eky'omuntu oli eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda, mu butuukirivu ne mu butukuvu ne mu mazima gonna, mu linnya lya Yesu. Tumalirire bumalirizi olwaleero mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Kati obusatu bwe buno Katonda bwakolako, nti ne tukyuka okuleka amakubo gaffe amabi. Kati wulira, Katonda abadde agaddewo, Katonda abadde agaddewo eggulu, abadde agaddewo amatu ge nga tawulira. Kati bwe tukola ku condition z'ettaano, obukwakkulizo obwo obutaano, wulira kyagamba. Agamba nti kale nawulira nga nnyima mu ggulu. Katonda awulira, condition number 1 eya Katonda, ng'omaze okwenenya, okyusa, okomyewo gy'ali, awulira. Abadde tawulira n'atandika okuwulira. Kati Katonda yatutegekedde okusaba kuno, kutuggulirawo ggulu, tusabe essaala ng'agiwulira, tumukaabirire ng'awulira. Bw'awulira akka, kimuggyayo gy'abadde nakka. Olwaleero yasedda mu kifo kino okubeerako, baasonyiwa, asonyiwa. Kondisioni eya Katonda ey'okubiri, kusonyiwa. Awulira ye kondisioni ya Katonda esooka. Ey'okubiri, asonyiwa ebibi byaffe. Bw'asonyiwa n'awonya. Olwaleero ayina baawonya, agenda kuwonya, yatandise dda okuwonya. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, teeka emikono gyo mu bbanga, omwanirizeeko mu bulamu bwo. Ye mukutula njegere, ye Katonda oyo akutula enjegere, ye Katonda oyo asumulula abantu be. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, mwannyinaze, baako by'omugamba, mugambeko olwaleero ng'otegedde amazima agava mu kigambo kye, gwe Katonda gw'akyalidde olwaleero. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, oyo ye mukutula njegere, kwegayiridde mwannyinaze, nze
katonda ye yankutulako enjegere ez'okufa bw'aba yakutula ezange nawe mugambe ezizo olwaleero azikutula ye katonda yakuyamba nsaba akuviireyo mwannyinaze musajja gwe mwana gwe ow'obuwala saba gw'onsinga okumanya embeera gy'obadde oyitamu obulumi bw'obadde oyitamu katonda wafa akukyalidde olwaleero okukuyamba olwaleero akusisinkana ye muwonya ye mukutula njegere ye katonda atuyamba ye katonda atusumulula mwesike mwannyinaze mukabirire mukowoole azze okuyamba azze okutaasa saba genda maaso ng'omukabirira genda maaso ng'omuyita mwanirize mwanirizeeko mu nnyumba yo mwanirizeeko mu bulamu bw'abaana bo mwanirizeeko mu bulamu bwa mukazi wo mwanirizeeko mu bulamu bwa mwami wo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu saba mwannyinaze kaabirira Mukama ye nannyini buyinza ye nannyini maanyi ye nantameggwa ye kitaffe ataggwaawo omuyinza w'ebintu byonna mukaabirire muyite wali okukuyamba wali okukusumulula